waliwo etteeka eryaleeteddwa okola ennongoosereza mu tteeka erifuga ebibiina by'obufuzi. Ffe nga Democratic Party etteeka eryo tuliwagira kubanga etteeka lize okugonjoola ensonga nga 3 oba 4. Ensonga esooka, etteeka eribaddewo lyali lyakuliyetinga avenue ey'ebibiina by'obufuzi okubeera nga biteeseganya gye tuyita National Consultative Forum. Naye forum eyo ebadde tekola nga teri operationalized kubanga tebadde na framework mweyina kukola ki mweyina kukolera. So etteeka lino lize okutereeza National Consultative Forum okulaba nga etandika okukola. Mu tteeka ekkadde ebibiina ebibadde bitayina nnyo oba ebitayina babaka mu parliament bibadde ng'ebitatwalibwa nga bibiina mu Uganda. Lino etteeka erize ligamba nti National Consultative Forum eyo bajawuddemu emirundi 2. Waliwo forum esooka ey'ebibiina ebibeera mu parliament. Ebyo bigenda kuba bikwataganira mu kye tuyita iPod. Then ne waliwo ne forum ey'ebibiina ebitali mu parliament. Kakati iPod gye buvuddeko tubadde tetulina tteeka mu Uganda ligifuga because kyalinga nti ebibiina byekutte bitandika okuteeseganya n'okubeera nga bikolagana naye nga tetulina legal framework. Kati ne tteeka lituyamba nti iPod kati kigenda kubeera nga kifugibwa tteeka. Ekirala tubadde tulina ebibiina by'obufuzi wano ebizanya jangu nkwekule FDC ebegamba ndi mu iPod enkyegamba siri muki naye ate sente eza iPod bwe zijja nga bazitwala nga bazikozesa oboba buli yake na buli azamaanyi. Kakati waliwo ne nuupu leero egamba tuli mu iPod enkyega tetukola ki naye ate sente ate nga sente zino za muwaki wa musolo. So etteeka lizo okutereeza nti tosobola kulya kindaazi ate n'osigala ng'okitunulako. You can't eat your cake and have it at the same time. Bw'oba toyagala kugenda mu dialogue ne sente zeesonyiwe. Bw'oba oyagala okugenda mu dialogue ne sente ojja kuzikola ki ojja kuzifuna. So ffe nga Democratic Party ate nga enkola yaffe mugimanyi tukkiririza nnyo mu nteeseganya. Ffe tulowooza nti ne oba oyawukana n'omuntu mu ndowooza tekimufuula mulabewo wabula osobola okuteesa naye n'omuguza gwe ndowoozayo naye n'agezaako okuguza eyiye either ne mulemagana oba ne mukkaanya. Ate ffe tulowooza nti Uganda okugenda mu maaso tesobola genda mu maaso nga tutemagana nga tuggwawo wabula ina genda mu maaso nga ffenna tujjamu nga bannayuganda nga twogera nga tukkaanya olw'obulungi bw'eggwanga lyaffe okugenda mu maaso. Are you a woman with a small-scale business with a dream of growing it to another level? The GROW Project is here to support you in realizing your dream. The GROW Project is a government initiative implemented by the Ministry of Gender, Labour and Social Development and Private Sector Foundation Uganda with support from the World Bank. We support women-owned businesses across the country to gain hands-on and business management skills through training within your location, business financing through grants and affordable loans, and infrastructure in your areas of operation to enable you to increase your productivity. If you have a business that makes sales of up to 800,000 Uganda shillings per month, the GROW Project has the tools and resources to help you succeed. For more information, contact your district or city GROW focal person or call our toll-free line on 0800 307 777 to learn more about how you can benefit from the GROW Project's services. The GROW Project, empowering women economically, transforming communities. N'amendment ya sajogeddeko ya UPDF mu Luganda etteeka eddala erireetebwa mu palamenti lyenjagala okwogerako wano olunaku lw'olwaleero lyetteeka eryagala okukola ennongoosereza mu etteeka erifuga abajaasi oba amagye UPDF Act. Ffe nga Democratic Party tutunuulidde etteeka eryo ne tulisoma. Waliwo ebiri mu tteeka eryo bye tulowooza nti biyamba abajaasi era nga tetusobola bikotoggera. Etteeka litegeka ebibinja engeri amagye gye gagenda okubeera nga gasengerwamu na mitendera ki. Tetulowooza nti bannayuganda ekyo bakirinako obuzibu. Etteeka lireeta engeri abajaasi gye banalabirirwangamu kuyobulamu bwabwe, medical board, pensioni nga baagala okuwummula, lireeta ku ba veterans abaawummula okubateerawo ekitongole ekinaabayambanga, baleeta ku kwasisa empisa abajaasi. So tulowooza nti obwo obuwaayiro ffe nga Democratic Party tetubuyinaako buzibu era tusuubira ne bannayuganda tebabuyinaako buzibu. Waliwo akawaayiro akalala akatereezaamu
ku ngeri kooti y'amagye gyeneebeera ng'ekolebwa ennaku zino, kubanga luli babadde nga balonda bajaasi oba yasoma amateeka oba teyasoma nti ye chairman wa General Court Marshal. Baloya ne tuva eno ne tugenda oyogera by'oyogera nga n'okubitegera tabikola ki. Kale etteeka lino kye lyagala okyusaamu kye tulowooza nti kijja kuyambako nti omuntu okubeera nga yakulira kooti eyo alina okubeera nga atuuse ku ddaala ery'omulamuzi wa kooti enkulu, alina okuba nga ayambibwako balooya abalala nga 3-4. So kitegeeza nti kati awo ebintu bijja kuba bitambula bulungi nti balooya bajja kuba bategeera ebigenda mu maaso. Waliwo n'akalala ke baataddemu luli nga we bakusiba mu General Court Marshal ne bakonvictinga tosobola kusaba beyiro, naye kati bataddemu akawaayiro tyosobola okusaba beyiro nga bw'olinda apiiru yo. So ebyo birungi, naye obulabe ku tteeka lino ffe Democratic Party bwe tulabye kwe kwagala okukukusa ekyokutwala abantu abatali bajaasi okubatwala mu kooti eno okubawozesa, kubanga ennongosereza ereetebwa egamba nti waliwo emisango omuntu gyazza nga gimuleeta okubeera nga twalibwa mu kooti eyo. Mbu bakusanze n'ebyambalo by'amagye, bakusanze oyina emmundu eteeberezebwa okubeera nga erina kubeera n'abamagye bokka, cattle rustling, aggravated robbery, murder n'ebirala ebiteekebwa mu tteeka eri. Ffe tulowooza nti buno bulabe, especially bwe tuba tudiringa ne gavumenti ey'abannamagye, kuba Uganda tetwerimba. Omanyi osobola okugenda gwe ne bakulimba naye kibi nnyo gwe naawe ng'omuntu okwerimba. Eno gavumenti etufuga erimu omukono gwaki, ate gavumenti etufuga teyagala givuganya, buli agivuganya emulabanga mulabe. So ffe tulowooza nti bajja kozesa etteeka lino mu by'obufuzi nga bwe bakulaba nga ovuganya okukendeeza amaanyi oba okunafuya oba okubaako gye bakutereka nga bakuteekako emisango egisobola okutwala mu kooti eno eyaki ey'amagye. Kooti ze tulina eza bulijjo zibadde ziwozesa abantu abassa abantu, zibadde ziwozesa ababbi b'ente, zibadde ziwozesa emisango gyonna egyogerwako awo. So tubadde tulowooza obuyinza obwo naddala omuntu nga si munnamagye bwali badde busigala mu kooti zaffe zino ezaki eza bulijjo. Era nga Democratic Party tuvumirira sipiidi Parliament gye yagala oyisizaamu etteeka lino. Etteeka lino kkulu nnyo eri bannayuganda. Uganda tegenda kuggwawo nkya. Bugubugu siki n'omuweesi ekimubeeza ku kkubo kuba kulagirirwa. Amagezi we gakubula bagayita amagezi muliro we gakubula ng'ogendako ewaani wa mulirwana. Tulowooza nti baali badde bawa bannayuganda obudde ne baleeta ebirowoozo ku ki kabe kasinge n'okuwa ababaka gye baliyise bamanyi okubawaamu okuwummula bagende beebuuze ku bantu. Kwegamba tubeere nga bannayuganda ffenna tusazeewo ku tteeka lino. Kakati ffe nga Democratic Party twafuna ebbaluwa nga bagiwandiikidde Secretary General waffe nga 13 May, naye ng'etuyita ogenda mu Parliament mu kakiiko okuwa ebirowoozo byaffe ku tteeka nga olunaku oluddako nga 14. Munfuna bulungi ku ssaawa 6, naye ate ffe twagifuna ku 14 kwennyini ku ssaawa 4:58. Kati nga kitegeeza nti tuba tetusobola kukola ki kiringa ndi ekigendererwa kyabwe kyali kyakutulemesa agenda kuwa birowoozo byaffe. Era Secretary General naddamu n'abawandiikira ng'abagamba bannaaye ebbaluwa etutuuseeko ate mutwetaaga obudde tebutusobozesa era ebirowoozo byaffe tetwabitutteyo. Kwe kukozesa omukisa guno okubiwa bannayuganda nti nga Democratic Party akawaayiro akaleeta abatali bannamagye okubatwala mu kooti z'amagye okubawozesa tetukawagira, tukavumirira, era ababaka baffe tubagambye babeere ku fulo bwebakale ebirala byonna basobola obbiyisa naye batuuka ku eyo section nga bagisomye basimbe nakakongo okulaba nga bagikola ki. Tusaba baganda baffe bali mu bibiina ebirala naddala aba NRM olw'okuba bambi balina numbers nnyingi mu Parliament balowooza nti buli kye banaayisangawo olw'okuba balina namba nti kiba kirungi, naye bagamba gyotega amaggwa bw'oba odduka gye bakola ki. Nalabako wano mwami amama Mbabazi ng'aleese etteeka erikugira enkuŋŋaana ng'alireeta mu ssanyu mu Parliament ne bakuba engalo.
naye etteeka bwe talyandika okuluma lyasookera ku ye bwe yajja okwesimbawo ku bwa president. Yali agenda abambaale eyo ne bamuyimiriza omugenzi Kaweesa. Ate lwaki onnyimiriza nti mukama wange tewasabye olukusa lwa poliisi gy'olaga ne bamukomyawo e Kampala. Jeno Kayihura wano ng'akyali IGP yagamba nti ssemateeka ennaku ebbiri z'awa poliisi okunoonyerezaamu okutwala omuntu mu kkooti ntono nnyo. Poliisi beetaaga bagiwe wiiki ng'omuntu we muterese balyoke bamutwale mu kkooti. Ye yennyini nnyini bwe baamukwata ne bamusiba, balooya be bagenda okwegayirira okumuta ku kakalu ka kkooti. Ensonga gye baawanga bagamba nti bamukwatidde ennaku 3. Kimenya ki? So amateeka tebagakola nti olw'okuba bagakolera oyo aliwo ekiseera ekyo. Amateeka bagakola olw'obulungi bw'eggwanga. So ababaka babeere nga balowooza nti enkya bwe bunaakeera nga nze sirimu NRM nga nange ndi mu DP, ndi mu FDC, ndi mu NUP. Etteeka lino ne balikozesa okubaako obulabe bwe bakola ki? Bwe bantuusaako. Waliwo ebibuuzo? Are there questions? Are you a woman with a small-scale business with a dream of growing it to another level? The GROW Project is here to support you in realizing your dream. The GROW Project is a government initiative implemented by the Ministry of Gender, Labour and Social Development and Private Sector Foundation Uganda with support from the World Bank. We support women-owned businesses across the country to gain hands-on and business management skills through training within your location, business financing through grants and affordable loans, and infrastructure in your areas of operation to enable you to increase your productivity. If you have a business that makes sales of up to 800,000 Uganda shillings per month, the GROW Project has the tools and resources to help you succeed. For more information, contact your district or city GROW focal person or call our toll-free line on 0800 307 777 to learn more about how you can benefit from the GROW Project's services. The GROW Project, empowering women economically, transforming communities. Obuzibu bw'Abannayuganda ffe bwe tuba tulina kye tukkiririzaamu ffe tetugaana gwe kuba na kirala kyokola ki. Mu 96 wano waaliwo akalulu. Ani yakawangula gwe baalangirira? Wanje? Yoweri Kaguta Museveni. Ne tujja mu 2021 baalangirira ani? Ne tujja mu 2006 baalangirira ani? Ne tujja mu 2020 buli kalulu akabeera wano aka president kasita omuntu omu alabika ku ballot paper era gwe bakola ki? Era gwe bakola ki sebo? Which means nti osanga engeri gye tubadde twagalanga okumuggyako nti yategeka akalulu tugende tukeetabemu tumuwangule tumuggyeko emirundi egyo gyonna tekoze. So kati ffe nga Democratic tugamba nti tetuyinza kubeera nga tufumba bijanjalo buli lunaku ate ne tusuubira okulya ennyama. Osanga twetaaga tugezeeko kiki naye ffe tetugaana bannaffe abakyalowooza nti kiri kikyakola. Oba nkuzeemu bulungi sebo? Okay. Olinayo rejoinder. Nankola olinayo ka rejoinder. Ensonga eziriwa sebo? Kakale okuleka nga waliwo Munnayuganda nga muzibe. Teri Munnayuganda atalaba nti General Museveni ali mu myaka 8. Ate yennyini nnyini yabagamba nti anaatera okugenda ewa Katonda. Ye mukamwake. Kati omuntu yennyini wajja n'akugamba bw'oba nga olina taata we waka najja n'akugamba nti mutabani wange mpulira ekyenda kitandise ovunda naatera okugenda. Kati gwe bw'otatandika kweteekateeka mu ki ekigenda okuddawo ng'agenze taata si yabaako ekizibu gwe obaako ekiki. Ugandans need to be alive to the possibility nti tulina okubeera ne Uganda awatali ani? Awatali Museveni.
Kyovala ffe nga DP tugamba ffe twagala kubeera ddaala uliriza ssebo tuteekewo eddaala Museveni ali waggulu ake bulungi naawe ayagala okwambuka naawe yambuke buki kubanga ali waggulu tajja kuvaayo kugwa bugwi ate naawe ali wansi tojja kubuuka bubuusi kukola ki tuli mu kumuteekerawo mifalaso ate ekirala ekibabuzaabuza omanyi oyo ekimubuzaabuza cooperation agreement omanye batabula nnyo tulina wano kye bayita interreligious council ogimanyi abasiraamu bajja aba Seventh Day ne bajja abalokole ne bajja n'abakatuliki naye bwe batuula okutandika okuteesa mubajje tafuuka mu katuliki asigala muki so n'endagaano gyoyogerako era DP erina veto power negamba nti ekyo tukikiririzaamu kino tekikola ki nga bwe nkwadde position kati ne nkugamba tife ekyokutwala ba civilians okubatwala mu kooti maasho nga Democratic Party tukivumirira era tukiwagira. The government will stop funding parties that are not working, parties that don't have a good working relationship with government. Isn't this a worry for these parties valid? Apart from DP, which already has a cooperation agreement with government, for some parties, not only DP, of course, with other parties, don't you think their worry is valid that if they are not in sync with what government wants them to do, the funding will be cut off? Actually, and you understand these things wrong. Even in NUP has a working relationship with government. Do you know that or you don't? Because they have a lead of opposition. I think he has a lead car. I think all NUP MPs draw salaries from government. So every political party in Uganda has a working relationship with the government. It is a question of how you describe the working relationship. And moreover, legislature is also part of government. Because government is made up of three organs, or three arms. The executive, judiciary, and the legislature. So if you find a member of parliament who says he's not part of government, you need to take his head to be examined. 2, dialogue does not mean I agree with you. We can dialogue and we disagree. But there has to be a platform for us to dialogue. We either agree or disagree. But you cannot say we shall not participate in the dialogue process and let you benefit from the proceeds of the dialogue. That is hypocrisy. So as Ugandans, we need to stop being hypocritical and be realistic. You are either in or you are out. That in case of a disagreement, the funding may pick up. That is a worry. It may not be true. Okay. Now I have much respect to my elder brother Semuju, but in law we don't speculate. The bill has specific provisions. He's a member of parliament. Let him read the provisions. I have not found any provision in the amendment which says in case parties sit and fail to agree, funding will be cut off. The challenge we have in Uganda is, the challenge we have in Uganda is we have alarmist politicians. I don't know why our politicians feel that you cannot portray your message and communicate whatever you want to communicate without being an alarmist. I think that is bad for the population. We need to be composed and we need to be real. The provisions are specific. It is the creation of saying if you don't participate in the consultative forum, no funding. Consultative forum has 2 branches. A forum with those parties in parliament, a forum with those parties not in parliament. It is a very brief, like 3 or 4 provisions. So let our members of parliament read the bill, understand it, and stop confusing the public of what is not in the bill.